DNA DNA yekigwayo kitya ddala nze amuzaala bwekitegeeza oba kati ensonga zino zikutte wansi ne waggulu n'abayimbi bannabitone ensonga eno ekutte wansi ne waggulu ng'oyinza okugamba nti DNA okuba atengezze oyinza okugamba bitandise luno abajjukira omuyimbi gwe bayita Paul Job Kafeero mu luyimba lwe bayita Bulandina oluyimba olwo yasobola okuba ate ng'ategerezaamu omwana oyo Bulandina nti si yali amuzaala omukulu Walukagga abajjukira emyaka emyaka egiyise Walukagga bamusibako awusigaalo mbu yazaala mu awusigaalo ate n'amugaana omuwa obuyambi bino byonna tetuwaayiriza era abajjukira omukulu Walukagga bannange naye ayiribye nayo omukulu yali hawusigaalo kati wano baali bagamba nti Walukagga aganye okubawa obuyambi ne DNA yagigaana wulira kyali bwe kiti Yalaba nga amaze mufunisa olubuto n'amunsindikira nentandika nentoba naye nentoba naye mpaka wazaalidde n'omwana n'essaawa ya leero nemukutoba naye. Ng'abaako omukwano gwe gwakubira essimu ng'amugamba nti omwana omutwe munene omwana si. Aya bwe byali ebyawalukaga emyaka egiyise abagijjukira ebya Paul Job Kafeero mubitegeera n'abaana basobola okuba ate nga beeyawula ne bategeeza nti Paulo Kafeero yaleka abaana bana nga bagamba bannaabwe taata wabwe si yabazaala ababijjukira ne Kafeero yabirabirawo abayimbi bangi bazze bayimba ennyimba ezo ah, omukulu Hamani Basudde yayimba akayimba ke bayita nga okyalina nnyoko togamba nti oli yanzaala maama we alina okuba ate ng'amanya omuntu omutuufu kati mu nsonga ezo we zijidde omukulu Walukagga awagidde abantu okugenda ku DNA kubanga ye kye yayitamu kyamusomesa bingi n'agamba wulira nayimba mu luyimba lwekitawunzi ne ŋŋamba nti ow'omutima ogubuguma vaawo ddagala ndeese likawa kyanguka okudda ow'omutima ogubuguma totwala mwana mukozi naye baba owulira nga wekansolinze nga gwebagenda okukebera siriimu oba okukebera siriimu omala kwekansolinga nti kyonna kyonna kye baŋŋamba baŋŋamba nti ndi negative nkola kino baŋŋamba nti ndi positive nkola kino ogenda wekansola n'okutwala omwana omukebeza omala kwekansolinga naye ng'osuubira results za mirundi ebiri either okuba nga wuwo oba okuba nga si ki asibu kati byonna byonna ogenda omaze okugamba nti ansa gye bampa ngikolera ki n'olwekyo omutima nga gubuguma tokebeza mwana naye nga nze kwe nava nti nga nkirabye emirundi mingi nnyo ebintu ebyo bibadde bizze byapeninga mu maka mangi nnyo naye olwokuba nti tebibaddeeko oluyimba na muntu akubiriza tutambula nnyo okuba nnyo ebidongo eggwanga lyonna ensi yonna kakati ng'ojja n'osanga omusajja nagamba naye nali mpeerera omwana oyo najja omwana wa musajja boda boda wali najja n'agamba nate omwana ono wange nomukebera okola nga amufaananira ddala bamuntwalako n'owulira omulala okitegedde Walukagga bw'ategeezezza abajjukira emyaka egiyise era omukuli Bobi Wine eh, Bobi Wine waliwo omukyala yasobola okuba ate nga yamwesibako yali Bungereza eyo omukyala bamuyitanga Safina Mubiru omukyala ono yavaayo n'ategeeza nti Bobi Wine yamuzaalamu omwana n'alema okumuyamba era omwana we baali bamutuuma Simon Kyagulanyi omukyala ono yali awangalira mu London eyo Bobi Wine yagenda olunaku lwalinga lumu yali Kirisimansi n'ategeeza omukyala oyo jangu kale tulyeko Kirisimansi tulabe olw'ensonga nti Bobi Wine bamutegeeza nti oyo omwana wuwe gwe bayita Simon Kyagulanyi yasobola okuba ate nga awaayo obuyambi mu mbeera eyo n'etambula era emyaka gyalinga musanvu Bobi Wine yamaliriza omwana bamuleeta yali Kirisimansi n'amukwata n'amutwala bamukebere DNA ne bamukebera ng'omwana si wa Bobi Wine Bobi Wine avayo neyetondera Barbie n'abantu bonna n'omukyala oyo eyasobola okuba ate yali ayagala omwononera erinnya mu nsonga ezo Paul Job Kafeero nkutegeezezzaako mu luyimba lwe bayita Bulandina waliwo omuwala eyakavayo n'ategeeza nti Kafeero yagaana okumulaga maama we era ensonga zaali za DNA omwana ono yagamba bw'ati yenze Bulandina ndibakooya oligino eyazanya oluyimba si yenze bamuzeeyi yaŋŋambako tugende tuzanye oluyimba ng'agenda lukuba neŋŋaana era omukyalo oyo yali akyaliwo ne mulindwa muwonge omukyalo eyanjola bamuyita Kevina Naito kati ne baŋŋamba togenda mu luyimba olwo gwe kennyini taatawo gwe yeegaana ate kati gwakubamu oluyimba tolugendamu era nesigendayo kitegeera yategeeza n'okutegeeza ebigambo bino ono Bulandina nangamba twali tuyimba Maama wo tonzijukiza bintu bingi. Twali tuyimba nenfuna maama wo eyo gye twali tugenza okukola e Masaka, nenfuna omukazi oyo n'alabika nga nkola ki, nga mufuna, era nalabiraawo nga akuzadde n'akunsuulira, kubanga lubuto lwavaamu lwa myezi 6 awo 7. Nenkukwata nenkutwala ne bakugabirira ne bakubikka, nengula bimido, nenfuna omukyala yali naye ajjanjaba mu ddwaliro e Mulago, nemukwata nemwegayirira n'akutwala, nandabika nga muwe. Kitegedde nabino yabigamba. Kubanga nze ne mugenda okuziika taata nagenda naye, bwe natuula mu tenti bangobamu, embeera ne muli nga muwonge ku lubalaza bwe nabeeranga nga taata wange amaze okufa, naye nga mpulira ennaku empitirivu, kuba taata namubuuza maama wange nga tamuŋŋamba, era nze nkuze kutuuka wano maama wange anzaala simumanyi. Aya basi, Paul Job Kafeero yabiteeka mu luyimba lwe bayita Bulandina, n'ategeeza nti omukyala oyo yali amusibako omwana, omwana yali amuzadde mu mwami yali oba yali musawo muganda, yali musawo wa kinnansi. Mu luyimba olwo bayita Bulandina, oba oluwuliriza bulungi, bwe yali ategeeza abaffe ensonga ya DNA ng'esobodde okukwata wansi ne waggulu. Olowooza obuzibu buva? Nategeddeko ne gavumenti yasobodde okuba ate ng'ebiyingiramu. Neggwe ewuwo kiri kitya? Abaana obakebera oba abaana lwaki temubatwala ebasenga waabwe ne bakebera obugere? Kuba DNA negenda baliira ssente ate zimalewo oba beekobaanye. Ndowooza obwesigwa mu bufumbo bukendedde. Ndowooza era nsonga za bwenzi ze ziyinza okuviiramu omuntu agamba lwaki tugenda ku DNA. Omwana amutwala nga amutwala mu kivvulu, amutwala mu mwoleso nga bwagenda. Kati gwe omukyala oba oli eyo nga omusajja agamba omwana abadde tatera mutwalatwala, agamba abaana kambatwaleko bakyakazaamu, kumba agenda mukebera oba n'obwavu kuyitirira.